jako akawuwo. Olunako olwaleero abaana abasobye mu 13 we bayingiziddwa mu kisibo kya Kristo nga bayitira mu kubatizibwa ku kkanisa ya St. Paul Cathedral Namirembe mu ggombola y'e Lubaga. Levland Samuel Muonge nga yakuliddemu okubatiza abaana bano akubiriza abazadde obutakoma kukulya kokka wabula okutuukiriza ebyetaagisa ng'okubuulira abaana ko n'ebirala. Omuzadde n'omuyima awaayo muwendo n'amanya nti Omuganda ayambala bw'ati, Omusoga ayambala bw'ati, ne tafuna abantu bambadde nga bamalaaya naye ng'ate si bamalaaya kubanga ky'oyambadde kiraga kiki ky'oli. Kale njagala kukubiriza abazadde nti tekikoma bukumi kulya mpombo nakubatiza batiza naye ebyo responsibility obuvunaanyizibwa nga bwe ngambye nti awebwa obuvunaanyizibwa n'atavunaanyizibwa avunaanibwa ate nanya bategeeza nti omunaagaana ovunaanyizibwa abaana bamwe bajja bba kuba kibooko. Levland Muonge asabye abazadde era bafube ennyo okusempisa mu baana basobole okukula nga balimu ensa. Ezo ndowooza abazadde tutwala obuvunaanyizibwa waffe ffe dda batuyigirizanga bataata baffe ne bamaffe batulanga naffe ne batuwa obudde ne batuyigiriza empisa ez'obuntu bulamu ky'ova olaba nti abantu abayigirizibwa era bavaamu ng'abayigirizibwa. Nekyo nze nkubiriza abazadde baleme kwekwasa era singa kibadde kisoboka nyina omusajja ono gwe njagala ennyo lwakuba ndowooza tebaamuwakalu mukulu mutabaazi. Sylvia Namugura ng'ono y'omu ku bazadde asabye bazadde banne okuliza abaana mu ddiini mu kutya Katonda era n'okuleetanga abaana mu makanisa okubabatiza. Obubaka bwe mpa abazadde, buli muzadde aleeyo omukubira omulanga aleete omwana bamubatize. Balekeraho suulirira obuvunaanyizibwa abaana babakulize mu ddiini basobole okula nga bampisa nga batya Katonda wamu n'okumuwa ekitiibwa. Amannya Sylvia Namugula ng'aviiridde Nsangi. Patrick Kibirango ng'ono y'omu ku beeyimiridde abaana yalaze amakulu g'okubatiza nti kimu kukulambika abaana mu ddiini era agamba nti buvunaanyizibwa kwe kubeera okw'omwana ng'abatiziddwa era akubiriza n'abavubuka okulambika abaana. Otonda w'ategeka mu bulamu bw'ensi eno singa maama w'omwana oba taata w'omwana aba avuddewo osigala oli taata we oba maama we era kikakatako okutuukiriza obuvunaanyizibwa nga taata we oba maama we bwe yalikoze eki bwe yalituukiriza. So nkubiriza abavubuka bannange mwenyigire mu bintu by'okulambika abaana baffe be tuzadde eddiini basobole okugimanya. Oli waaliba akuza omwana gw'ozadde ye alisalawo gy'adda naye nga gwe ng'omuzadde wamulambika n'amanya ky'alina okugobera. Mu ngeri y'emu n'abaana abasobye 7 babatiziddwa ku ekereziya ya Our Lady of Fatima n'akuwadde Catholic Sub Parish mu disitulikiti y'e Wakiso. Wabadde abuulira mu misendo akulira abavubuka mu parish y'e Buloba Reverend Father Mpagi Joseph ategeezezza nti okubatiza abaana lyerimu ku masakalamento agamugulirawo emikisa mu bulamu bwe. Father Mpagi awabudde abatiziddwa mu Bukatuliki ate we bakula ne bayingira eddiini endala okwewala okuvumirira gye baba bavudde. Ono asabye abazadde abazaala abaana bafube okubagunjulira mu ddiini ery'obukatuliki era wano abasabye okwenyigira ne mu nteekateeka ez'okusiibula abadde Ssaabasumba Lwanga. Ate ye kansala wa Bulenga Bulaga Ssegawa Joseph akalatidde abakulisitu okusigala mu kkubo eggolokofu era asaasidde ekereziya wamu n'eggwanga olw'okufiirwa Ssaabasumba Kizito Lwanga. Basibo ne bannyabo East eno
twagudemu enkikwe okufiirwa kwa mukama waffe Archbishop Kizito Lwanga ebadde ennaku njereere wonna abakisitu n'aggwadde abakisitu ba Uganda n'ensi yonna Vatikani nayo amawulire gatuuseeyo era bonna bali mu kunyolwa. Kansala Ssegawa asabye bekikwatako okufulumya alipoota ku bannayuganda abazze bafa ekibwatukira. Abakulu abakulira ebitongole ebinoonyereza mufulumye lipooti kubanga abantu bali ku bunkenke tubamanyi kigenda mu maaso. Mufulumye lipooti ku bantu abazze bafa mu ngeri eyo ey'ekibwatukira mutuliye bakanaafa. Kaliisa tumujjukira yafa mu ngeri bw'etyo. Bishop waffe naye afudde mu ngeri bw'etyo n'abalala bangi. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Leero masaka kitongosaamu kirina okumizio. Liwo omuntu okuli